Nye bongo nyumye. Nyumye. Onyumye de mukambalo. Nino kunyuma kubanga ffe tuli eno twabuka dda tulinze president waffe Bobi Waini. Muli batuze ba wamwe. Tuli beno okyamira awo Kiboga n'oyingira eno munda kirangira kambugu. Tuno akenda abantu bakulabe. Hey, bali batuyita bannakawunde naye kati twabuka. Mafuka bazibu. Twafuka bazibu. Ndi wano ninze president wange Kyagulanyi. Kansoke mbalage ofisi eno. Namuwa da ofisi. Mbera mukuma. Omulinda. Sigeranji. Nafe twabuka. Tuli eno Kiboga tuweredde abaana tebalina mulimu twagala kyenji. Twagala president waffe Bobi Waini Kyagulanyi magere. Omugambi wamuwadda woofiisi. Namuwadda woofiisi tumulinza atutuukako wano mu kirangira n'essanyu pitirivu. Bobi Waini muyimbi osobola omuyimbiramu. Nsobola omuyimbiramu obuyimba naye abutuyimbira. Kasukamu. Kasukaali keeko. Agambye atya? Kakati nyabe.